Omusango guno Nabilah gwe yatutte mu kkooti y'e Makindye ne gukwasibwa omulamuzi Lona Patience Tukundane gwongedde obunkenke awaka. Baganda ba Hajji Santege Ssebaggala mukulu wa Sempala babadde bali mu nteeseganya okutabaganya Nabilah ne bba nabo amaanyi gabawedde nga bakitegedde nti Nabilah atutte omusango mu kkooti okugoba bba awaka. Mu musango guno Nabilah yategeezezza kkooti nti bba yava awaka mu 2013 era bamaze ebbanga lya myaka 8 nga tebabeera bonna. Yagasseeko nti oluvannyuma bba yakomawo mu maka gaabwe ekatuusa obuziga era yakozesa eryanyi n'ayingira mu nnyumba nti yasangawo Nabilah ng'alina omukozisaako omugenyi omulala Nabilah gw'ayogerako nti ye Jacob Imbo. Nabilah alumiriza nti Sempala olwatuuka mu nnyumba n'atandika okubakuba era bonna abasatu nti yabatuusaako ebisago. Nabilah yennyonnyodde kkooti mu biwandiiko bye yatutteyo nti bba yamala okubakuba yasalawo okugenda ku poliisi y'e Kabalagala naggula ku bba omusango gw'okuleeta obutabanguko mu maka oguli fayiro SD RIF n'ebirala. Nabilah era agamba nti bba azze amutulugunya era yamukuba empi mu maaso g'abalonzi bwe yali ayigga akalulu k'obwa Lord Mayor w'e Kampala. Nabilah yakiggumiza nti ekikolwa ekyo kyampeebuula mu balonzi ne kinfiiriza n'obululu. Mu kalulu akaakubwa nga January 2020 Nabilah eyali avuganyiza ku kkaadi ya Nuupu yakwata ekifo kyakubiri ng'afunye obululu 600 era Lukwago wa FDC ye yawangula n'obululu 1,000. Ate Dan Kazibwa omuba omuyite Ragadi owa NRM yakwata ekyokusatu n'obululu 23. Nabilah yannyonnyodde kkooti nti ebikolwa bya bba bitadde obulamu bwe mu kutya kubanga nti akyatiisatiisibwa okumutuusaako obulabe era tamanyi bulabe ki bba bw'ategeka. Omusango guno Nabilah yagututte mu kkooti e Makindye ku Lwokuna lwa wiiki ewedde okusinziira ku tteeka nnamba 11 erya 2010 erirwanyisa obutabanguko mu maka. Kkooti esobola okuyimiriza omuntu okugenda mu maka oba ekifo kyonna singa ekizuula nti omuntu oyo ayinza okuzza omusango oba ng'atiisatiisa okutuusa obulabe ku muntu mu kifo ekyo. Kkooti yawuliriza okusaba kwa Nabilah n'eyisa ekiragiro ekigaana Sempala okudda mu maka gaabwe okutuusa nga gatonya 6/2021 nga bamaze okuwulira omusango ogw'obutabanguko mu maka Nabilah gwe yagguddewo. Kkooti era eragidde Sempala okuteekayo okwewozaako kwe obutasukka nga Maachi 11, 2020. Annyonnyole kkooti ku nsonga ze bamulumiriza era okwo kkooti kweneesigama okumenyawo ekiragiro ekyo oba okukirekawo. Wabula ekiragiro kino kyagenze okuyisibwa ate nga Sempala yali mu maka agaliko enkalu era Nabilah amaze okugavaamu era Sempala agamba nti okuva Nabilah lwe yavudde ewaka tamanyi gy'asula. Bukedde bwe yatuukiridde Sempala okwanukula ku by'omusango Nabilah gwe yatutte mu kkooti yasoose kwewuunya ng'agamba nti abadde takimanyi nti mukazi we yagenze mu kkooti era n'ekiragiro kya kkooti ekyogerwako nakyo abadde takirabangako. Nkiddemu ekyo. Noonya Bukedde wali naye sikiraba.
Nabilah amaze okugavaamu era Sempala agamba nti okuva Nabilah lwe yavudde waka tamanyi gy'asula. LMTV bwe yatuukiridde Sempala okwanukula ku by'omusango Nabilah gwe yatutte mu kkooti yasoose kwewuunya ng'agamba nti abadde tamanyi nti mukazi we yagenze mu kkooti era n'ekiragiro kya kkooti ekyogerwako nakyo abadde takimanyi. Yasiriikiridde ng'ali mu birowoozo oluvannyuma n'ayongera mu ddoboozi eriraga okwennyamira nti oyo bye lyamuleeba tewali mulala. Byonna yabipanga bankomye mbe nga sikyalina nawe ntandikira kubalondoola. Sempala yeegaanye eby'okukuba mukazi we ng'agamba nti ne mu kiseera kya kampeyini yali musaale ow'okuwagira mukazi we wadde nga yali akimanyi nti balyamuleeba yamuwugula dda. Naye ng'alina essuubi nti bw'ayitamu basobola okwetereeza ne batambuza amaka gaabwe. Yagambye nti balyamuleeba amulaba nga namujinga asenkenyeza essanyu ly'amaka gaabwe ng'abatuusa ne ku lutalo lwe balimu kati. Yagambye nti ebiseera bya kampeyini Nabilah yasula awaka wiiki emu yokka n'avaawo era yaddamu okumulaba ng'akomyewo n'abasirikale nga baagala kufulumya Sempala ave mu nnyumba. Nabilah agikwase balyamuleeba kyokka Sempala yagaanye nti ekyo tagenda kukikkiriza n'alabula balyamuleeba nti bw'omegga ate toluma. Sempala yagambye nti ekya Nabilah okutegeeza nti bamaze emyaka 8 nga tebali bombi nakyo kikyamu era yategeezezza nti bakkaanya mu 2013 omusajja abeere n'abaana baabwe 4 e Canada baali atutte okusoma era nti omusajja abadde atera kukomawo mu Uganda ate nga Nabilah atera okugenda e Canada n'abeerako ne famire ye. Sempala era yagambye nti ekiraga nti Nabilah bye yatutte mu kkooti bya bulimba kwe kutegeeza nti Jacob Imbo yali mugenyi ate ng'ono mupangisa gwe bapangisaako ekikono ekimu eky'amaka gaabwe era tamanyi bigendererwa bya Nabilah okuyita Imbo omugenyi. Yagambye nti akwatagana bulungi ne Imbo era mupangisa waabwe gw'atalinaako buzibu. Kyokka yakomeredde balyamuleeba nti okuva lwe yatandika enkolagana etali nnambulukufu ne Nabilah mu 2010 ebintu bizze byonooneka mu maka gaabwe okutuusa ku kusajjuka kwe baliko kati. Yawunzise agamba nti ekya Nabilah okwegatta n'omusajja omulala bamugobe mu maka ge yazimba mu ntuuyo ze. Profesa balyamuleeba eyeesimbawo ne ku bwa pulezidenti mu 2016 yayogedde ne bannamawulire eggulo ng'ategeeza nti ye kyayagala ye nnyumba kubanga yawola Nabilah nebba obukadde obusukka 40 mu 2013 ne bongeramu endala ne bamusigira ennyumba y'ebiziga n'endala ey'e Canada kyokka nti Nabilah yasasuddeko obukadde 5 zokka era kati ayagala obukadde 8 ezibanjibwa. Yagambye nti ekirungi Nabilah akkiriza ebbanja era akkiriza abaweeyo ennyumba wadde nga bba nti ye abigaana. Yagambye nti yeewuunya Sempala okuteeka envumbo ku kyapa ky'ettaka ly'ebuziga mu Novemba ate nga ye yasinga. Wabula Sempala agamba nti ebbanja eryogerwako talimanyi era ateebereze nti oluvannyuma lwa Nabilah okufuna enkolagana ey'enjawulo ne Sempala batandika okujingirira ebiwandiiko ebiraga nga bwe yeewola ekigendererwa eky'okutwala n'emmaali yaabwe yonna. Okatinze